Kadama togeza n'okola ensobi n'ogaana returning ticket y'omuwarabu nga tomanyi kifa waka nkiddamu. Togeza n'ogaana returning ticket y'omuwarabu nga tomanyi kifa waka. Ngenda kuzanyira akatambi ka Kadama mukazi wattu yakomyewo ewaka nga ku ssente zonna nga babadde azikola tewali wadde 10 nga ne kwezo zo yasindika n'abagamba nti mubeeko kye mungulira bannange nga tebalina kye baagula. Yensonga nkugamba togaana returning ticket nga tomanyi kifa waka. Ngenda kubanga nkuzanyira akatambi ka sistono naye nga tetunabagenda mu katambi nzikiriza nkwanirizeeko omulabi wange omulungi wonna w'osinzirira amanya magi nga bulijjo ate nkwanirizako wano ku YouTube channel. Weewaawo gwe omupya eyakatweyungako channel tuyisaako ebifa mu kyombo ky'abankuba kyeyo okusingira ddala so obanga oli nkuba kyeyo obanga osuubira okwegatta ku bankuba kyeyo essaawa yonna channel egenda kubanga ekuyamba. Tumanya kiki ekifa ku sayidi y'abannaffe eyo gye bakolera. Katugende mu katambi ka mwana muwala ono mbeeko bye nnyongerezaako nkunnyonnyola n'ensonga lwaki toteekeddwa nnyongere okubanga nkulambulira ensonga lwaki toteekeddwa gaana ka returning ticket. Tovaawo tokomawo. Muganda wange bw'oba omanyi olina omuntu gw'oteresa ssente oba like olina omuntu akuterekera oba omugamba nagaana kugulira zipoloti biki, muganda wange bw'omalako contract yo sooka odde waka. Byetusuubira si byetusangayo, byetusuubira. Munnange omuwarabu ono newankubadde nti owulira olinga amukooye nnyo ng'owulira akutuuse, waliwo akaseera akagenda okutuuka nga ye option yokka gy'olina yakumala gaguma oddeyo omukolere osobole okubbulula obulamu. Ensonga lwaki toteekeddwa kugaana ka returning ticket, ojja kutuuka ewaka nga sisita waffe ono ng'eka teri wadde 10 nga option gy'olina yakugamba kammale gaddayo mu bulumi obw'ekitalo naye nga ye option yokka kammale gaddayo nkoleyo omwaka ate nzibulula obulamu ng'omaze n'okutegeera nti kati siyina muntu gwe nnina kwesiga ku ssente zange. Omanya ebiseera ebisinga we batubba ogusooka tutera okubuuka n'oterera mu layini n'otegeera kiki ekyokkola n'omanya nti sigenda kuddamu kusindikira muntu ssente nti nkolera kino, n'omanya nti ngenda kusevinga akasente kange oba nkomyewo ne miliyoni 6 oba 5 naye nga nzirina bwenti ziri ku akawunti yange nga nange ntikakasa kweziri era nzirina ntandika obulamu. Naye abaana basindika ssente nga n'omwezi ogusembayo kangambe nti waba agenda kukomawo ewaka omwezi ogujja nga gutandika nga guno omwezi n'obusente era nga wabukoze agenda busindika ewaka, atambula akome watuuke nga talina wadde n'ezimujja ku airport okumutuusa ewaka nga tazirina. Abakyala bangi si yono yekka asoose era ndabye bangi nga bagamba bannange tuli bangi naye tugume. Abakyala bangi abakomyewo ewaka nga talina wadde omunwe gw'ennusu nga ssente zonna ab'ewaka baazirya. So kati Kadama wange omuwarabu ono ka air ticket ke kakkirize ka ritaani nti newankubadde owulira omukooya kutuuse naye tomanya bugenda kukya nga ye option yokka eriwo kuddayo mu kiyumba. Kati bw'oba wagaana ka returning ticket bangi nnyo kino nkyogera nga nkiyinako obukakafu. Nina abakyala abazze mu inbox zange nga bansaba okuddamu njogereko ne babboosi baabwe babakkirize baddeyo babakolere. Nina n'omuwala kennyini I remember inze nali omu ku officer in charge ku nsonga ze yamalako contract n'abeera bubi nnyo ng'ayagala kudda waka nga n'emyezi 3 gino oluusi ejongerwa mu income tali ready kugikola. Ne tubeera ku muwarabu bubi omukyala ne bamuta n'akomawo ewaka nga returning ticket yagigaana. Atuuka ewaka nga talina wadde 10 yasanga eka teyisente. N'atandika okunneegayirira njogere n'omuwarabu amukkirize addeyo amukolere. Imagine ne mugamba omukyala yakwegayirira omukolere n'emyezi 3 n'ogamba gwe tosobola guminkiriza era omukooye. Ne mugamba kati bw'oba luli wali omukooye nnyo kyogamba nti kati bw'onoddayo toomukoowe. Era ne mugamba ebigambo bino
nti nze mbabuulirira wano buli lunaku nti togaana returning ticket ate bagamba nti woova toyombye wootera okudda omuntu ne woba owulira ng'akutamye nnyo at least gumiikiriza omuviire mu mirembe kubanga ogenda tuuka ewaka bannange nga toyina kiddako nga yeyekka gw'osobola okugamba nti kanzireyo mu malegga nze saatawaanage mazima kwogera ne boosi we kubanza omu kubali omuwarabu okumuteekako akazito biki biki omwana mutadde eka biki biki yamazeko contract ye ate nzireyo nga neegayirira osobola bulungi nnyo okudda ewaka ne returning ticket n'otuuka eka bw'osanga akasente ko nga gyekali n'ogamba siina gadda wa muwarabu n'obala ekiddako nina kadaamu omulala mu mwezi ogwo oguwedde ogwokubiri boosi we ye yajja nnoonya n'angamba nina kadaama wange namuwa returning ticket naye ate kati essimu takola ki essimu bwe mukubira takwata newe nteekako message tarespondinga nyamba oyogereko naye yajja azunga mbuuza yemu abaaki eyo initiative konze ye nga munanga mpa ennamba y'omwana ngenda okulaba ennamba y'omwana ng'era nze omu ku baali b'ofiisa yinikyajira nze nayogeranga ne boosi we that's why nti boosi we yajja mu kabokisi kange nga nnoonya mwana nga ku WhatsApp simufuna nga mmukubira essimu direct nga njogera n'omukyala nga ngamba madamu Magi nkubuulire gwe omu ku baali mu nsonga zange omukyala oyo manye engeri gye yali ngampisaamu sisobola kuddayo kuba boosi we yatuuka ku extent eŋŋamba nti mugambe iye nsobola okuba nti nnyongezaayo visa ye waabeerera ready okudda n'ambuulira ne muwa air ticket nga kitegeeza omuwarabu yali yeetaaga omukozi naye ate ng'era yali tamuyisa bulungi yali amuyisaamu bubi kubanze nayogeranga naye omwana n'aŋŋamba madamu Magi sisobola kuddayo kandi ye ekiddako naye nga okimanyi nti ka returning ticket ke weekali kati ye yatuuka ewaka nga akasente ke weekali ng'era asobola okubala ekiddako kati teeberezaamu ngoze e Uganda nga ka returning ticket ko kayina n'otuuka ewaka nga sente baazirya omala gavumiriya n'omala gamira pini n'ogamba kammale gaddayo male gakolakolayo ate nzibulula obulamu kubanga woba bitani boosi womukolera wanuya aba takubanja era oli waddemba okumalako wanuya n'omugamba you want to go back home aba takubanja womukolera omwaka gumu kati osobola okukamiriya n'ogamba kaŋŋende nkola omwaka ogwo gumunsevinga obusente newe naasevingawo miliyoni 6 oba 7 nkomewo osobola ogenda e Dubai osobola ogenda e Qatar ku ssente entono nnyo miliyoni 2.5 ogenda e Dubai n'okola mu kiyumba n'ogenda kati oba osevinzawo miliyoni 6 oba 7 newe ziba 5 osobola ogamba waaye kale zino 2.5 kanziteeke mu male gagenda e Dubai munange nfune ekiyumba ekirala nga naye tosigadde ku zero naye omanyi okudde waka ng'oli ku zero gy'ova oluggi luggaddwa kuba tibakuwadde returning ticket nga n'otuuka ne waka nga nawo tewali kiddako so nze nganze amazima siriwookolera abamujja kuŋŋamba gwe tomanyi kiki kye tuyitamu wano naye at least kalekewuleka oluggi nga luggule tomanyi kyogenda sangaka tomanyi kyogenda kusangaka nze nfunyeko abakyala nga bakomyewo ewaka wano mukwano ne batandika okukaaba ne bajjula okwegayira omuwarabu okuddayo nga imagine gwe weegayira omuwarabu okuddayo naye ng'ate naye yakwegayirira ku returning ticket n'okola ki n'ogaana kati bw'otuuka e Uganda nga bikubijjidde ate gwe n'omwegayira oddeyo olowooza agenda kuyisa ate so it's better lekawo oluggi nga lugule mugambe yes mpa returning ticket nkomawo bw'otuuka baka n'osanga nga akasente ko weekali goba ekiddako bw'otuuka baka n'osanga nga akasente mmye tewali wadde w'otandikira vumiriya omale gaddayo ew'omufirisuuti just eyo option oba yenteesa yange eyo yenteesa yange gw'oteesa ki ku nsonga eno oteesa ki ka returning ticket k'omufirisuuti tusaanidde tukakkirize nga bw'owulidde oba tukagaane tutuuke ewaka oba obusente baabulya tuvumiriye tuddeyo ku zero olwaleero tulina omuwala asijja kwogera linnya lye naye abali mu gurupu yakyo Initiative Uganda
omuwala ono tumumanyi. Omuwala ono bambi yakomawo ewaka nga akasente ke maama yakalya konna ayina abaana bali 3. Akadde kano abo yananoonya ekyokulya banne bennyini mu gurupu bajja n'agamba nange munyambe ne bamusonderayo ke bamusondedde n'atuyitamu nagamba nange ero siina na kyakulya. Imagine ng'abadde enkuba kyeyo olwaleero ayaggayagga kyakulya na kyakuliisa baana kubanga ssente ze baazirya. Kati kuba mwakafaananyi singa yaleka guddewo oluggi ne bamuwaka returning ticket yali maze gagamba kammale gaddayo. Olwaleero ayaggayagga tusondera musondero funa ekyokulya. Najja n'abagamba leero tuwajjo tuwasiibye tuwasuze ne leero siina kye tugenda kulya naye ng'abadde enkuba kyeyo. So nkuba kyeyo. Ekirala tuve Uganda nga tuguddewo banka. Bannange ebintu kati byakyukamu. Obeera n'essimu yo n'ojja ssente mu banka n'osindikira omuntu gw'oyagala. Ng'ozijja ku akawunti ya banka ng'okozesa ssimu yo. Kati bw'oba olina bank account ne bagiteeka ku mobile banking, mukwano ssente zo tezigenda kuliibwa, gw'ogenda okubeera ng'olina control y'akasenteko. Nti boss asobola oziteeka direct ku account oba omuntu gwoziweereza Uganda wano n'aziryayo n'omugamba ziteeke ku account. Oluziteeka ku account yo message ogifuna ku ssimu tiriri otaddeko ssente bweziti nga gw'ogamba akanyige ng'onyiga ng'okebera ssente zo nti kweziri ku account. Simanya ng'omwana yalwadde byebigwa bitalaze osobola onyiga essimu yo n'ojjayo ssente mu banka n'osindikira omuntu ku mobile money ye. So kati ebintu byagondamu. Tova Uganda nga toguddewo banka. Gwayina banka nga ya Equity nsobola okuyambako n'enkubulya biki byonyiga era ojjayo otya ssente. Gwe bw'oba ggulawo nze nina account ya Equity so nsobola okuyamba omuntu yenna owa Equity n'enkubuulira butya bw'osobola okukozesa okuggyayo ssente ku account okunyiga okebera ssente zo bakwe ziri ku account nsobola okuyamba. So kati gwakyali e Uganda gende wali Equity banka obagambe njagala kugulawo account naye mugiteeke ku mobile banking. Oleme okubbibwa. Kati zino video tuzikola okuyamba abo already abakyali e Uganda ng'ogenda kutambula. Gulawo banka bagiteeke ku mobile banking. Control ya ssente zo yonna gw'oba ogiyina wano. Oba boss azitadde direct ku account oba osindika Uganda n'obagamba muzijje muziteeke ku account buli kimu oba okiraba nti ssente ezo ziteereddwako tagenda kulimbako erisiiti ez'ebicupuli. Message ogifuna ku simu yo era nawe n'ocheckinga balance wo gw'osigazaayo nga wonoocheckinga nti akankebere ku mobile money ninako mmeka. Ekyo baddiya naye byebyo ka returning ticket tokagaana. Ate tusaba bannange Mukama Katonda bambi ayamba abakyala bonna abakomyeyo waka ne basanga nga ssente zaabwe zaaliibwa. Akaseera ako kaba kazibu. Oyinza okwetta abakyala beewadde obutwa, abakyala bagudde eddalu, abakyala simanyi na kumanya. Naye tusabe Mukama bambi yaba abayamba okubagumya emitima ate okuddamu abasitule buto. Okyasobolera ddala okuddamu n'osituka n'ozimba obulamu n'oyo yalya ssente zo ate n'asigala ng'akwegomba still yakubba n'akulya naye ate n'atandika okwegomba ng'ate luba oliawo takyalina na access esobola kuddamu okufuna akasenteko. Mukama asobola okuyimusa mu masekkati g'abalabe bo n'akufuula omulangira. So temuggwamu maanyi bambi temwekola bikyamu temuggwamu ssuubi wabula musituke tutambule kyensobola obbagamba. Mukama bankumira nnyo atakumira mpeera tujja kuba nga tusinkana mu videos eziddako. Bye bye.